Yes, Red Zone TV kwali webale kubanga okyagoberera yonna gy'osinzira okubanga gy'otulabira kyokola kya mutawaana nnyo gwakyatambula naffe ku mukutu ogwa Red Zone TV. Nina wano ebigambo byengenda okubanga nkuwa mu katambi nga bw'ogenda okukawulira omu kuba nakibiina oba kuba nankyukakyuka ate nga boogezi balungi nnyo naddala mu kibiina kino ekya National Unity Platform oba ekisinde ekya People Power. Ayina wano challenge gyenjagala owulirize. Waliwo ababaka ba parliament nga bano babadde mu parliament okumalira ddala ebisanja ebiwererako ddala, wabula ng'oggyeko omusimbi, ng'oggyeko ssente ey'omuwoomusolo ebaweebwa, oba oliawo ebintu bitono nnyo ebayinza okunyumiza abantu nti oba abalonzi nti kino munnaye tusobola okubanga tukikola. Emirundi mingi tuzze tulaba nga ssente zigabibwa okuviira ddala mu mwaka gwa 2005 General Yoweri Kaguta Museveni bwe yagabira buli mubaka wa parliament miliyoni 5 zokka eza Uganda ne bakyusa constitution y'eggwanga ne bajjamu ekkomo ku myaka ku bisanja omukulembeze byalina okukomako okubeera nga yeesimbawo. Mu mwaka gwa 2018 twalaba parliament yemu nga baweebwa miliyoni 8 okulaba nga bakyusa ekkomo ku myaka gy'omukulembeze w'eggwanga kwalina okubeera nga afugira. Kati we twogerera waliwo enteekateeka ez'abakulu benkutegeezezza nga bano bateekateeka okuleeta ennongoosereza okulaba nga bajjawo omuntu wa bulijjo okubeera ng'osobola okulonda president wabula parliament ebeere ng'emulonda. Umalo Kisekko ono gwe ngenda okuba nga nkuwa mu katambi kano agamba ababaka ba parliament bateekwa okuba nga bali mu lukwe, era bwe baba tebali mu lukwe lwaki tebajja ne babuulira abantu nti bannange ekituufu kiri nti ffe mu parliament bye tusobola okusalawo bitono nnyo, era omuntu wa bulijjo gwe nange gw'osobola okuba nga weerwanako okulaba nga obaako ky'okyusa, otherwise tewali nsonga yonna gye tuyinza kuba nga tukyusa. Ebigambo bya Umalo Kisekka njagala bikuwa wakati nga ababaka abasinga obungi baludde mu parliament, wabula nga kino tebasobola kubeera nga ate bakigamba abalonzi, era mu bigambo bye abagambye mbakyalenjinga. Kakati challenge ye njagala gikuwa gwampuliriza ku mukutu gwa Red Zone TV, era ebigambo nga bw'ogenda obbiwulira genda mu comment section ombuulire embeera nga bwe kutambulidde. Kamala okugyawo akalango kano nzije ate tubeere nga tweyongerayo n'ensonga eno. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Amanya n'eddoboozi Haji Abdul omusomi w'eddua. Nkola ku nsonga ez'enjawulo, emirimu nga gikutukataganyeeko, ebyenfuna byo nga bidobonkanye, ne oba oli bweru wa ggwanga emirimu gya kucankalanako. Jangu kusomere ku ddua okubeda nedda eddua zaabaawo, eddua zisomibwa omuntu n'oterezebwa mu mbeera yonna ebadde ekwesibyeko akanyaga. Nina ekyoto kye nsobola okukumira wadde oli bweru wa ggwanga nga toli kumpi wano n'ofuna omukisa ogwo nawe n'osomerwako ku ddua nga nkuteddeko n'akabaani, Allah ajja kukusaasira, ajja kwanukula. Kuba ku namba yange y'essimu 0752 44 71 56 ne ku WhatsApp kwendi mpereza obubaka sobola okuyamba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Olunaku lwa leero mbadde njagala kuva ku internet. Senga ekintu kimu kikolebwa, internet eno ngenda gyesonyiwa. I'm challenging ababaka ba parliament, aba opposition, okuvaayo babuulire bannayuganda amazima nti mu parliament eyo gye bali buli kiyita ne bwe baba basazeewo batya kiri mu feva za Museveni oba baganye oba bakkiriza. Tewaliyo kintu kisobola kuyita nga Museveni takikkiriza, ate tewaliyo kisobola kugaana kuyita nga Museveni akkiriza. Vaayo gwe member wa parliament owa opposition mujje mwenna mukigambe bannayuganda nti ddala kituufu bye balina okusituka beerwaneko, temuyina kye musobola kukola mu parliament awo okujjako okulabisa, naye temusobola kukyogera. Manyi lwaki temusobola? Kubanga mansita wammwe abagamba musigale nga muwa abantu essuubi nti muli wano mubalwanirira, era the moment bannayuganda bwe basituka okwerwanirira mwe muba blocking, mwe mubalwanyisa. Ndowooza olaba ne bampuuga bye bakola. Museveni abaagala muwa bannayuganda essuubi nti tuli wano tugenda balwanirira, yensonga lwaki muwoza tugenda kuteekawo nnyo embeera nga ffe ababaka ba parliament okulaba nga bino tubigaana. Bannayuganda oba omwebasa bwebasa oba oyagala yeebake
kubanga mukama wammwe master wammwe bwabagamba am challenging you wallahi abasobola vayo tebasobola wera wadde abataano okubuulira bannayuganda amazima nti ddala kituufu ekintu kirina kudda mu bannayuganda okwerwanako tetusobola kukozesa mateeka Museveni ge yawamba okulwanyisa Museveni tegasobola naye mubeerawo ne mulimbalimba ne mwebuzaabuza ne muwa bannayuganda essuubi mubaka mu fayiro muyambala amakooti mwogera oluzungu lungi mulimbalimba abantu mufeeyo mubagambe nti tamu limiti simanyi kisanja simanyi biki byonna byayita mu palamenti ng'ate bannayuganda tebabyagala eddwaliro ly'erubowa buli lunaku buli mwaka muteekako obutitimbe bwa ddwaliro lya Lubowa naye lirina we liseguka tebiyitira mu palamenti. Museveni asaasanya bilioni 2 kumpi mu milioni 7 buli lunaku mu state house wokka teziyita mu palamenti ziyiteyo wammwe ab'opposition mujje temuwa bantu ssuubi litaliyo kubanga Museveni yayagala asigale nga bannayuganda beebase balina gwe baawa okubalwanirira. Segede Uganda yeyina oluguudo lusinga ebbeeyi mu nsi yonna byonna byaveeyo mu palamenti mwali mulondodde ku ssente engeri yesansanya ya ssente ze muyisa ne bigguka mulina kye mwali muwangudde buli kiyita mu palamenti eyo kiyita nga kiri mu feva za Museveni ne kayali badde nga atuwaayo ye yasalawo naga kati katubaweeyo kano muve mu kulimba bannayuganda abannayuganda mujje mubazuukuse mubagambe bannange nti buli mubaka genda ku kitundu kyo ofuneyo abantu 10 kyokka fede tuba tutukubanja nti bannange nti buli omu mu constituency ye njogera ku opposition aba bayagala eggwanga lyabwe nga we mugamba we mulimba bannayuganda nti eggwanga mulyagala nnyo era mwagenda kulwanyisa mu mpembe yawamba eggwanga lyammwe nti mujje mubagambe nti ddala kituufu tokwate essuubi n'olinteekamu teriyo kisobola kuyita okujja kugwe mu Uganda okusituka okwerwanako. Am challenging use internet njiveeko muveeyo mu kyogere kubanga ge mazima teri atakimanya ekyo ne bannayuganda musigala mubeebasa buli awatuukawo akaseera nga kanyigiriza Museveni tukwata binoculars banoonya mubeera nowhere to be seen temulabikako kati saawa zino mpuuga wuyo yeetisse ebitereke abiyingiza palamenti biyite ate mwera mukyawa abalonzi bammwe essuubi nti atulinayo omubaka waffe gundi bajja bigaana nga we mwagaana biki mbuuliraayo kimu kye mugamba nti kino twakigaana tewali okujja kuwuddisa bannayuganda ne mwefuula muyina mansita y'omu mulekeraawo okutulimba temukoze kimala temulimba nsi mujje mubuulire bannayuganda nti munnange mulaba nti bwe muteefeeko ffe wano tewali kayiriwo munnayuganda akitegeera akiteeke ne mumutwe gwe nti ddala ekituufu eri mu palamenti tewaliyo kisuubi lyonna. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Amanya n'eddoboozi Haji Abdu omusomi w'eddwa nkola ku nsonga ez'enjawulo emirimu nga gikutukataganyeko ebyenfuna byo nga bidobonkanye ne oba oli bweru wa ggwanga emirimu gya kucankalanako jangu kusomere ku ddwa okubeda nedda eddwa zaabaawo eddwa zisomibwa omuntu n'oterezebwa mu mbeera yonna ebadde ekwesibyeko akanyaga. Nina ekyoto kyensobola okukumira wadde oli bweru wa ggwanga nga toli kumpi wano n'ofuna omukisa ogwo nawe n'osomerwako ku ddwa nakuteddeko n'akabaani Allah ajja kusaasira ajja kwanukula. Kuba ku namba yange y'essimu 0752 44 71 56 ne ku WhatsApp kwendi mpereza obubaka sobole okuyamba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.